Bisaamu amaaso n'abatamiivu nabo bennyini ne bandabanga ekitalina makulu. Eno embeera ensabudde nnyo. Mutabani w'omugagga Katunguli buli wempita ne bampita omutabani w'omugagga naye ng'ate buli muntu yenna mpisaamu amaaso. Kintu kino kibi nnyo. Kibi. Obuzibu mbutegedde. Muzeeyi Katongole ono butafaabwe. Kuba senga yafa dda twandibadde twagabana dda ebintu ne bibeera birungi. Ntambuza bigere nninga nte buli omu n'akulaba na omutabani w'omugagga gwe wandisabye akuwe takuwa kubanga amanyi olina uli mutabani wa mugagga. Pulire embeera eno ngikooye. Gukikyati waloka Farao mani mbokagala kunziza waka. Ukanzi badde mmanyi nti waliwo obusajja oba bwe bukugoba. Asi musirikale kabraza kange mbokagala kuntwala waka mbongo nabba. Ye nabba sente zaako tikana je kantwala tikasobola kuntwala waka. Ubugujja nnyo kati eyo nayo nsonga. Gwe ky'oba omanya kiri ekyo kasita olinnya ku ttaka ly'ekibuga tewali agenda kukukwatako kuzzaayo. Waliwo ky'otamanyi wane Kampala waliwo ky'otamanyi kati. Sina kyesitamanyi kubanga byonna mbimanyi. Kati bw'obanga omanyi Kampala oyo akunonya abafala. Omuntu ng'oyo takutiisa. Era senga abadde akutiisa wandibadde waneeno oli naye naye kati oyiseewa kitegeeza omuleseeyo. Bupanya bwonna obumanyi era mmanyi nti oyise mu bushoti kati okutuuka wano. Si mushoti kati ngenda waka kwekweka saagala ndabeko era kati ndi wamanyi kwa kati saa zino nategeera ekibuga boy. Nakulaga obukubo bwonna okitegedde. Mwana wandaga obukubo bwonna naye jjukira wali enkoko yange n'otagisasula. Ate kati owulira byoddamu wansasula nakulaga buli kimu eky'Ekampala ate wafuna n'omukisa otambulako n'omwana w'omugagga. Okitegeera. Byonna wabikola naye kanzire waka saagala kafarako kandabeko nera bw'obunabo kalabye tukagamba mbondabyeko ekirungi gy'embeera tekamanyiye owulidde tugeza n'okagamba ekigambo neki bwana abakulabye tomugamba nzira waka. Genda naye totya oli mwana wa kibuga. Sajja kamazeemu omutima kano oba nzirewa naye mbadde nkyalina byembala kanjira ntuula njiye. Sajja kantiisizza nnyo. Kalina kyentusubye neruli bwolwo tugendeyo. Savio soko lindeko nfunye ekirowoozo. Kirowoozo? Sente okyazirinawo? Nzirina. Obadde ogamba soko jayo bana nayo topi nga sigwamu. Kakanga zirina. Naye mukama yebali omanyi nfunyemu ekirowoozo ningamba zine sente. Olaba waliwe twakiririra nga tusala shenvide. Wali ku saloon. Oro mukaza sika mputa. Mputa ina amasafu atasara binene bwebi. Ziri mputa na ziraba ziba nene. Banangere mputa ina amasafu. Nze nagirabako ate sijijangako kati mbadde tujja nifuna ekirowoozo ningamba zinu sente enjero je kali yoki tituyingidde zinuka kaga lwaki tugenda ni tuzijja yemama okirabota. Nedda topi nedda. Soko lete. Sisi kuwazire mu ngalo zange. Kazate mputa ku sente zange. Kati mbadde ngamba kubanga buri kifu bashitunda rukumi tujja kugura ebife mukaga odyeko bibiri ndyeko bina gorabota. Atobe obimanyi binene mbimanyi kati okirabota nindyako bina gwe nodyako bibiri nitugura bifu mukaga. Lindako tugura bifu mukaga ku sente zange odyeko bina nze bibiri ku sente zange. Kubanga nze nkunyigidde nnyo. Grace Nakasoria mumpiteko wano mangu. Mumpiteko wano mangu. Gulasi tawe wano. Obwo obubbi bwammwe njaga bakubagana mbogoloze. Kati baba manjagachi. Ngaletedde mmwe mumpe sente zange. Yangu. Sente kyazezo manja. Ono yabiŋŋambye dda tombuuza. Mpa. Negwe kantu gwe tosirikako.
Kati gwe badde yagala bakuloge. Nga bandoga kigobo bola basola okundoga. Nzera nakitegedde kagenda zibiga. Uzimpe. Kali nusura amayinja. Oboloze zange zirika. Naye nga zizo. Mperi mpampa. Owonye. Choka n'okwatagana n'ebiyinja obadde ogenda bitukuba. Siba bikwatira gwe wandizimpadde. Ezange tezirika mukulu. Omponye. Naye era kati kozimpadde. Saagala bubbi mu nnyumba muno, saagala bwa kondo. Nze sigenda kukolagana n'abakondo. Pakiro obuntu bwo bwonna obugoyegoye okwate kubo gende wabbaawo. Ng'ate nzikuwadde. Byonna bibonerezo bifune. Yangu otambula kondo kufenna. Yangu watambula nze tombuuza bibuuzo. Genda wadde ozimpadde. Nakasolya apakinga agende. Nkute sente ze watubyeko nzikuddiza. Obadde ozeekalizaamu ate ng'okimanyi zaffe. Nzikuddiza naye era okyangoba. Zabadde zammwe ziriko erinnya lyammwe. Singa zabadde zammwe ompadde zaaki? Ompadde zaaki? Zinsabye ng'okutta amayinja. Zino sente zange. Kuŋŋaanya obuzina bwo ogende. Mpozikera ng'ozinziriza nzikozese nga transport. Tambulawo ebigere. Gwe baba osobola otambulawo. Gw'omanyi lw'olituuka. Nakasolya agende. Mfafaagane naawe. Butanyingiza kali yo kininda bakujjande ebyenyogotora ate gwe nga wabira saganye wabula sente zabadde tezitumala ate gwe wabira bakonze nali yingide gwe noberebwe bana tuligendayo olulala kati kangende ngempo onajako bibiri kati nedayo linda kusoko mpe sente ezo soko lete kakana kusoko mpe sente ezo nkugamba sita sente nenda tobimpa ndeka nawe nenda soko lete sente sabyo kakana kubanga baganda bagamba omulalu wakuwera tata neba nange nenda bagamba bwe bati manze mu Buganda sebo nduddeyo kati Oluganda ndumanyi bulungi bagamba nti omulalu wakuwera wokwatira torabanga nawo kati gompadde nze nkuwokwate tukole bwetuti kale sigenda kunyigiriza nnyo tubadde tugenda mu kaliyoki nga njagala nkuweeko 3 nange nyingirire 3 sente ezo tugenda gula ebifi 6 ndyeko 2 naawe 2 ebibiri ebisigadde tubitwalire Fuddeeri ate Fuddeeri yabadde mu kaliyoki kyogamba yabadde agenda tabaddeko kukuroguramu obadde ki andi katoriye waffe sibaawo atana ajja kujjaffe naye banange topi oli Fuddeeri ye waffe sibaawo tajja kujja zaffe zino zibadde zaffe obadde luna 3 nange 3 ez'omukali yoki tujja kuzijja zonna kale siganye tugende vano mu kulonda akambe enkuba enkubidde wano ndi mu kunyonyola towuliriza tugende mu kulonda akambe baluyita lulonda akambe atewulira ati nange siri Muganda nyo ennaku zino nange Oluganda omanyi kale nzikiriza naye buli omu 3 so si 2 nga bw'obadde ogamba tugende onabijja ate onako naye oba nkubye ekikondo bwe nfaafaagana naawe nkwemanyidde ndya n'ensula ne bwe nkuba ku mutwe baba olaba kati kyoba okola ki munsonyiwe busonyi kubanga sente zobadde wekalizaamu ngwa zaffe ozitutte nze sobola kweza waka nga tebannonye era mpozi okuddiramu okusonyiwa olina okwata essimu n'okubira bbaawo omunnyonnyola obubbi bwammwe omugambe nti mama Nakasolya otusonyiwa agambye tumwongereyo sente akusindikira sente ozinnyongere awo nange omutima gukakkane mmanye nti nkuuma gabbi gange nange ngakuume n'omutima gumu oyagala kwongera mmeka mukubire nze ne bwandeetera akakadde sikagaana tekantamiiza kati akakadde konna nga kaaki ye ebibuuzo ng'oyina bingi nze ebibuuzo bye siina ansa zaabyo gikube era gikuba naye nga tetwabbye ate bw'otabimugamba nti mubadde muliwa nze nja mukubira byonna mugambe nti muli babbi ategeere kyali nakyo bwe kiba kikulemye mukubira essimu kati ku 2 kwatako kimu okukwata obuziina bw'ogende oba omukubira omugamba ampereze sente endala okumukubira ngenda mukubira naye era bba wange akimanyi oyagala nnyo sente
era kimanyi osabiriza bwana bano najazikuwa kwegamba mwantuma na linnya lya ssente kimanyi osabiriza nze kasita nnyongera ssente nakasolya okitegedde nti abo tubabanja okitegedde bulungi abo balina ebbanja lyange era wajjira bwati oba akubye essimu naawe omujjukiza oba wendi oba siriiwo si lugambo kale mama owulidde bulungi abo mbabanja awo nakusonyiirawo n'obeerawo nge ennaku nga ziizo era mbale bubazi nga munviira kale beera mugezi okwate essimu omukubire mangu kuba saagala zirweyo ssente zange nze saagala kubanja bbanga lisukkiridde AKASATTIRO Basatira